Maswanku Katayiira Wabukedde Farmer Radio Mbutikizi omanyi bojje Kampala ebintu bikyukamu kati noye amanya gachi erinnya erikangakanga abantu osobola okulaba ngoba okuba manyi Kampala okutegeera Kampala wano ino bango ino bongo bungi nnyo ate tuli baana bomu kya twasoma kalwera ate abantu okutegeera Kampala ne bakunobanyikira ino bango otisatiisamu mubere okutiisatiisa n'olwekyo ali mu kyalo waffe bampita Juko Annington waawo ddala embeera y'okunoonya akawogo Kampala teyambeerera nange nnyangu nno Kampala ogifuna mu akawogo wano n'otereera oba n'oba ng'oyita kususino Maswanku n'ofuna abantu nga babiri bakumanyi wano e Kampala tikitera kubeera kyangu nnyo naye nange bwenda banga abantu nange wawe tukane neta n'okutera engamba bano abantu bannange baali ludda waluli emabega Kampala nga ffe tusiiba enjala nga toli nga nezo kikomando zibula kikomando nga ne chapati va ku kikomando ne chapati ngekubula naye abadde mukama abadde w'amaanyi nnyo atufudde kino kituli bannange embere Kampala tebeerekeka mu ddala yajja mu Kampala nasooka kutembeeya ngatto engato ng'ogitambuza engato nga zange munywanyi muna bazukuwa engato bakuwa engato zitembeeya ne bakuwa engato zitembeeya munakuwa engato zitembeeya naye engato zakuwa nazo faaji nga zakwogerera ojjano ng'ogibika supagulu ogitambuza ogijjano mpaka eri enateete nga supagulu otaddeko yayise dda omusana gukwokyezza nti guno gukwocha naye mukama badde w'amaanyi nnyo kolera nga tutuuse wano bwe tuti najja mu Kampala okuyingira Kampala wano entambula byonna inalisha negwe ng'ojja mu Kampala nga weesuza muganda wange Kampala basooka kunsuza naye ekyomukisa natuukira wa maama naye nga nze omutima gwange wayagalanga nnyo ebidongo maama nannemererwa omutima gwange gwagalanga nnyo ebidongo maama nannemererwa nagamba guzi anti nga nze nnyingira 8 9 10 naye nga nebidongo ngenze kukola ki ngenze kulaba n'okuyingira nga sibiyingiramu nga sente ozijjawa odda ku bidongo awo nodda wabweru ffe twabeeranga wabweru nga batoto babayingira nga gwe ofiiringira ekidongo wabweru awo oli ku mulyango bano bayingira gwe oli ku mulyango otudde oli awo otudde olaba bano bakola bwe bayingira nga gwe otunula naye nga odda wakasamula n'obanga yayingidde kyokka nga bodda wakawubanga ne bannaye Mukama Katonda sente zandeeta ensawo ekyomukisa omulungi nali musomesa nze olwosooki nali teacher master Juko Luzungu nasomesanga science Suuna ngamba like wasomesanga Suuna namugamba Suuna Ben nasomesanga science mpozi science wamusomesanga mu Luganda sebo nali musomesa nze nga nsomesa science nga noni ekaaba nasomesanga pesiri nasoma sebo nali musomesera nagenda ku mukyalo bamanyi okunda ku TV nga balaba ndi mukola emirimu gyange gino ndi MC mu sez'amaanyi ne bagamba naye laba yali master bannange ne kugamba nali master naye nga mu mbeera omusomesa nabugenda mu mbeera yakuyiya bulamu ndabe nga mbeerawo naye nga nze omutima gwange gwali bwa bidongo mutima ebana talent esika obusomesa omwaka gwali gumu n'ekitundu nembivaamu nga sibimpoomera sezo tuzireke sente z'omukyalo nesente z'omukyalo muganda wange sente y'omukyalo omuntu akasente k'omukyalo bampanga sente mekako obudde bampanga emitwalo 8 gyabanga mitwalo 8 nga n'ennyumba bagimpa gyabanga mitwalo 8 naye nga nagyo togifuna mu budde tomanyi mbeera muganda wange olonze mu Kampala tandise enjiri byemu owina eyo tundanga entembeya bwenjimba kaleeta zenga tokeberawo dobozi yange nga nyimbe engato mu musana awo nga nyimba njimbe engato keberawo bakulu baana nga nsonga kawo kebera nga abantu bajja kati nenkola nnyo erinnya bintu by'okuyimba engato nga basawuta ne basamalirirawo kebera bakulu baana kebera bagula abantu ne banjagala nnyo nenkola erinnya mu owina awo nakoleranga baawekyawo kati waliwo bizimbe birala naye ngaawo ngaasinga erinnya kati bankazako kebera nga nyimba engato
bakulu bana mama nava muzimbawo olobaicha obudde baicha bakatale wina onenvaawo nemanga tukyayimbirawo ne bakwokya tukyankalana nya nenjingirawo bayitangawo nenjiriba nentandika kuzitembeya ate kati nga nzimba va kubira okuyimba nga ntuddawo ate nentandika kuzimba nga ntambula nenzimba nga ntambula nga nyingira mu geeti z'abagagga ebyo nebivaawo nemaliriza okutunda engatto olamu ne bukyukakyukamu kati mu ngattawo nga nfunayo kasente nafunangayo kasente mu ngattawo nenfunayo kasente kasoma nembafuna naye nkola erinnya mu bintu by'okutunda engatto nga abantu nebatandika okuntuma kati nenva kuzinenza engatto z'5,700 nenzivaako eddala neririnnya mu katono neba kati nga wali abagagga bantuma si bagagga nnyo naye ng'omuntu akutuma nitire engatto tebakuwa sente agamba tirenya kuwa sente njagala engatto kapushini njagala ka canvas njagala ka sikola engatto ngati nga olabanga eno omuntu ng'agikutuma engatto ng'eno omuntu ng'agikutuma omwegamba ng'ogimutuusiza osigaza ennamba y'essimu ng'omukubira engatto nagifunye sayizi bweziti ojja kukola sente bweziti tewali nga whatsapp nali sigirina naye nga olumala ogifuna bwe nti nga boda ng'agirinnya shu ng'agimutwalira nsaba mukama katonda nemutuuka nga mumaze olusobo nga nnyukamu n'ekyebiri kyange engatto ng'ogifunako 5 ng'ogiwasuubira 5 ng'ogifunako 5 akasanvu 2 3 ng'oweza nange awo sitandise ogenda mu ndongo naye kati awo kasitonampitana Maswanku bampitanga jjuuko nga si kebera awo bampitanga lwasa natunako bannange kati erinnya Maswanku nalituma mu kuzannya mizannyo nazannyanga emizannyo wabanga obugrupu obutandikatandika nga katandika ka grupu nga butandikatandika tweyiyayiyamu olwa kuzannya emizannyo azannyazannya ne bampa ekipaati kya Maswanku kati awo Maswanku awo Maswanku litandika likwata Maswanku ntandika nkwatibwako babayita bannamasaka balina muno disco omanyi bannamasaka basinga okuba ne disco esinga okwogera no mu Kampala balina sound zogera kati awo emboozi yange ndijjayo eri mu ngatto omwowino ndikuba ku drive wano Uganda teri asinga kuba drive wano Uganda nkuba drive kati bannamasaka wali omukono bamitaddeewo muvuga bamitaddeewo Deo nga mpaka limo nasobola Deo yasoka waliwo omukyala amita nalo nga akola ku Twins Pub Bulenga nga mpita nje mukubire drive yali ya Masias walukagga no malukagga Masias nga ate nalo nga ida banna Masaka sound bagitanga VIP bampadde ku drive mbwatuse nkubye drive mumbere y'abantu Masaka banna Masaka bakuba driving ngene batekemu ebinyanya kuba oluyima bwaluweregeza ebinyanya ngendo ngenyuma ngekolana nga nkuba drive mumaze kuba drive njivudde omukazi tasiima omwana nakuba drive kati nafuna omukisa nakuba drive yategese Masias walukagga nakuba drive abantu ne bajja waliwo abamukubiranga drive nga abantu tebajja bulungi nakuba drive nesasamaza abantu nga nze nkuba drive nga nsasamaza abantu mama bebibozibozi ku drive walukagga agenda kola bati atandika agenda kuba oluyima olupya mpaka ku lukadde mpya ku nkadde kosabanga ayimba nga nsosowaza drive benkwata wali kugundi kuno benkwatamu bane tumusi walukagga Masasi wano nakuba fena twali ku Twins Pub Bulenga tosubola olukira kuba kijjobi buli kayimba kosabanga ayimba nekati nendibya bali abakubanga drive tuli ku Twins Pub Bulenga okuyingira 15 ngabe kati nembidi byebyo nga tubabera bogera tuwali ku Twins Pub Bulenga tugenda kuyingira 15 Masias walukagga yagenda okubeerayo kati ebyo nze nembidi byanze kubanga ayimba wada no balukagga nga oli mabebere nga nze benjogera nga nsudiya nnyo nasamaliriza nnyo abantu b'ebusega okatale jamu manyo kwatako ebusega ku kidde ebusega kisambibwa wano Mityana Road kidde Mityana Wozikira ngenda Bulenga bad drive nesasamaza abantu bakatale kati ne bagamba nanyini bbala omwana bannange mukambwe ate nasukaawo kati awo Mukama Katonda nsensinkanya omusajja gwe bayita Suuna Ben yasooka e Bulenga Suuna Ben ategese she Bulenga tamanyi simumanyi muwulya bulizi asookedde Bulenga kati era mukabaala ako nafunawo omulimu nga nze MC ate akubye driver ne bajja nalo nga asobola okunta nefunawo omukisa baba nga nze MC nga akasente era kaba nga katono olina okumanya mbulambu ensi eno
bwayagala okufuna amangu olwawo okufuna kasente kabanga tonene nguma naye nga nvumbyemu wali nange nimba ntambula mulenga abo Maswanku teri kinyumanga linnya funye abantu basatu abo batandise okubana batano mba ntambula mulenga we kaongezo mwena siyabadde koso no actually nzina line MC kuso ya walukaga nga sina kupanya MC kuyita bayimbi kogera mu bugambo busasa ku stage naye nga nkikuba kati awo Suuna Ben atagese sebulinga se yali yamanyi nnyo ne bane mukama nga nakuyamba simanyi mukama jansiganya Suuna Ben yanda balumu nanjagala onyi basereba tebatuukikako baserebu ne Suuna Ben yanjagala nakati nanjagala kati Suuna Ben nasaba Nalongo nanyini kibale ekyo kyota Twins Pub ne mugamba Nalongo mpaka namba ya Suuna Ben ne mugamba alo ne mukula Suuna Ben alabira katwe ko bise alabira katwe mugase sebo jebala ko sebo omanyi mukama nga nakuyamba Suuna Ben ati akalo ngaba muntu isanno tajja kukwata abasajja babera bazibu ne mukubira simu tulu ne ngamba alo jebala ko sebo ne mugamba yinze bampita MC Maswanku MC wa Twins Pub bulenga ngamba baba ne mugamba muganda wange mbadde nsaba okolera akalango wano mu kifo akalango tubenga tukakubamu wano mu kifo ndagamba bugambe baba Suuna Ben yambere amegamba okay jangu wane katwe erinya kabodo jo wane katwe akalango ngina kakolera nkagwe mu kifo Suuna Ben bayangamba linnya baba yali nganga omanchi baito kuba jinja mu njoki na alinyina we ngenda kuba drive ngampadde drive na jireka Suuna Ben akuyite ugane omusajja gwe nali negomba Suuna Ben olonga muwulira mu kyalo jali mu kyalo yabeeranga mu kyalo nga tumuwulira Suuna Ben mu kyalo bawe yali aliwanika dda kusoma ajja ku masomero gafa kuba endongo nga amanyikiddwa nnyo tuse Kampala Suuna Ben akuyise jangulo n'akalango kati njirinye boda nali sinamu nasinamu 10 nali namusinjira 10 nagenda ngamba Nalongo mpayo 10 awo ne musaba mu mbene muyiya Nalongo sabayo 10 awo nalumpa 10 n'enyinga kenezibera 2 apa neninya boda jukira boda entwalira 12 ezinza sizina munenge na Suuna Ben funyo omukisa Suuna Ben ampise njeme mutuseko kubire simu oluwa muzeyi konkonya nyingidde tukizdo uwe Suuna Ben ampadde akalango guja bagidde asampolinze mungezo okulira mu kalango mwendi tusumedongo liri pazo tusuma MC Maswanku mama nyabo sifulumira ko mu kalango ne abakama sifulumira ko mu kalango baka plays Suuna Ben akalanga ka plays akakubye nga Maswanku mwali awo wali obuzibu ninga makamfire ku show andi nga bwoni nya ku stage but tuwakalangao ngesa sage yali nsasagera kwaliko liri yasokana kubana liri pazo Suuna Ben kolo safu na mulikisa gumu kubira drive nena kwata microphone sakuba drive wali omuvuga ajikuba bamuyitanga kikolo kumba weyo Masaka yajikuba kale Masaka Suuna Ben eba amanyimbe yaleta bazena bokuva mai Masaka nenga chenyina nze yali nekiriza na kwata ku muzindalo ko stage ngati safu na yonse bantu bamanyi bamanyine abantu bampa tension ndo mayiwe na stage ngena luyimba lwange lwa kiringala ngena kiringala ay la guja bagire lunevuga ngena ku stage abasaba banyaba yenze MC Maswanku nachi ne bagamba nalo ngamba kati yes mbalina mutano Suuna Ben yanandaba Suuna Ben alayina show era ekyamazima bemanga sewanyu baki nzo omu kubasoko kwata ku bintu bya Suuna Ben ku video nemukwata ku video Suuna Ben nemukwata ku video kushare soka nemukwata so zena jikwata ebulinga nenjikwata video byona mbina so nemukwata ku video so nenkera alayina agenda kitemu era nemulumba ne kamera yange ne kamera munywanyi wange ne mulumba ne tumukwata era nenkola ku stage nenkola kama na nyamba nenkola Suuna Ben agenda njagala mpaka nagono gwaka Suuna Ben tukyakwatagana mukuni twave ekitemu nenga teyampa ntino bampa sente nenga andabanga wendi nange nenguma twagenda wa mwalo gwa guliola kai mama kasensero ene kasensero ne mugoberera
ngenda tuvudde Suuna Ben ajagadde Suuna Ben sandise sijagamba nti nawandikirako Suuna Ben ebbaluwa Suuna Ben kankuwandikira ebbaluwa nkusaba kwegattako wa Suuna Ben yanjagala bwagazi Suuna Ben ngene olwatuka nenkwata ku kibaita drive nga ku stage ngenda ku stage nkola nekutandika nemukubira drive nga lwemukubira drive kirama nekikwata abantu ne bayingira abantu bayingira Suuna Ben nanjagala Suuna Ben kati era yenze MC wa timu enkalakasi mpita Maswanku nkola ku Bukedde okuva olwo kinanyumirizaamu ennyo ekyamaanyi abantu bantegedde kama Katonda abantu bantegedde nze ffe tuzaala wala abantu bantegedde bamanyi nange mpita muno mba ku boda no Maswanku nogamba Katonda wange ulira Suuna Ben kyemuyizeeko omusajja oyo tavimba ate Suuna Ben omusajja serebu akuyigiriza engeri gy'obeeramu n'abantu atusomesa manyi kuwatolaga Maswanku kola booti ojja kutambula mu bwensi eno era okusanga omuntu ng'ali ku lubese lwa Suuna Ben n'ogamba mbu alina amalala wayiriza kitegeera ttiimu enkalakasi weeri nnyo ffena bitambula bulungi ekyama ffe tujjuza Kampala wano ffe tujjuza ate lwakola ekintu kyaffe Suuna Ben mukama waffe mugaga promotion nabeta ambassador kati Suuna Ben tulina Sebwato Julius DJ Lita DJ Blaster kati DJ ba team tulina Blaster tulina Lita tulina Sebwato kati nze nkwata omuzindalo nze mpita abantu nga bayita banakuja ne mbayita olumalo bayita ne bayinga ate nze ne mbanjuli ekigenda maaso ne tusanyusa abantu awo ne Suuna Ben watuukira n'olwekyo bannaye Mukama Katonda abadde w'amaanyi nnyo Mukama tuyamba bannange ffe batuzaala wala bannange ku Bukedde ntuuka ate ku Bukedde olugendo lw'Obukedde era ekyamazima nze okukola ku Bukedde era Suuna Ben yandaba mu talenti yokola ku radio n'okwekkiriza baganda bange abaana bano ekintu kwekkiririzaamu kintu kirungi nnyo togwanga musuubi okwekkiririzaamu nze nava ddanga njagala okukola ku radio danga nkyalina mwana muto era Suuna Ben basisinkana eyo kule ng'akyakola ku radio z'e Masaka twasisinkana nemugamba naye teyamala mandi nga tamanyiko wali nemugamba naye nyala kola ku radio nenge nakikola tokola ku radio nanga pambana togwamu maanyi ojja kukola ku radio nenga ndi muto nga sowa nakola ko ndi muto kati kola ku Bukedde era abadde Suuna Ben kola ku Bukedde era yandaba mu talent nsobo nemanyiko manyi okwogera nemanyi okwogera njogera bulungi ku Bukedde njijako ntya Suuna Ben era yantuusaako nga ndaba amanyi okwogera bulungi ndaba amanyi okwogera nga njogera ebigambo ne babiwuliriza nangamba nasooka nsimba Katayiira w'ekiro ku Bukedde nenkikuba era wano e Kampala yenze Katayiira asinga teri Katayiira asinga mu Uganda wano yenze saa 8 za kiro Suuna Ben aga Maswanku yatuuse ddaali wano ku junction e Makindye ku Salama Road abantu ne bazivuga ne bayiga saa 8 za kiro saa 10 za kiro 8 abantu ne bayiika ne bajja batumire nenga nze mbangu tomuzina kwesaawa nze mbangu ku tomuzindaalo kati nkola ekiro nkola ku makya kati ku Bukedde abadde Mukama Katonda kati ku Bukedde nze ngeno gaba ne Christmas solobeza nze ngeno gigaba nkusanga ng'owuliriza ninga benabadde Mukama Katonda ffe tuvudde wala bannaye Mukama Katonda era Suuna Ben alina ekyo kyagamba nga tonnafa yabeera akingamba nga mu kusaaga naye nze kinnyingira mu mutima Suuna nange gyatugamba nga tonnafa tuweevumanga nsi tonnafa naye nga kyasinga empisa zibadde empisa n'obutaagala sente z'amangu oyagala sente z'amangu ebintu biba bijja kulema tubeddewo mu mbeera yonna tukikwasaganya mibozi y'embuto kati nze mbuto bwange era yali wa bidongo kati nze kyenjukira ekyankubya kibooko muzadde wange bamuyita maama mukyala omuyanfaako maama wange Mukama muwe ekimuli ky'emulembe bamuyitanga Nakacwa Goleti kyalwamaggwa kibuuka kitusibuke eyo Laakayi
kati maama wange yali mukambwenyo ku kigambo ky'obutasula munyo omanyi obulamu buno obwense teri muzadde ayagala mwana waage ne mu bidongo gwe n'obokola otya wakati mpozi nga bakyuka ebintu byakyuka naye nga n'omugamba nti omwana n'omugamba nti maama nze nsoma nyala kubeera muyimbi kati nze kyankubyako mu buto abazadde baffe baali bakambwe era simanyi obonye obulamu gyetwabwe gye tugenda mu bidongo bazadde baffe baali bakambwe nnyo bazadde baffe kati nze kyankubyako nagoberera drive omusajja amutanga kokodi yakuba drive nenjigoberera kuva wano nenjigoberera lugendo ng'agenda alanga ne mugoberera maama yantuma ebinyeebwa yantuma omugati ebinyeebwa n'omugati gw'abagenyi kubagenda kunywera ku caayi nze nalaba bwe nsinkana drive nasanga badde n'ekyeggulo nze nagoberedde drive naye maama kyayankola yankalakata kibuuku omanyi bana abagenda balanga olunaku lwaliro yali Ronald Mayinja olunaku lwaliro fena tugenda kubeera wali ne mwana mulesi Ronald Mayinja agenda langa nze nga ngenda ngoberera drive n'ebinyeebwa byange n'akagaati mu kaveera ngenda ngoberera ebinyeebwa biyise naye nga saayana kumanya ngoberera bidongo iba ne Mukama Katonda Mukama kompa ebidongo bannange Mukama kompa ebidongo nagoberedde maama yakalirira nze emiggo olekawo banna ate Mukama maama yali Mukama maama nga ffe otuuka butuusawo nakkuba eriiso n'ogamba n'omanya ekiddako abagenyi nga bali awo nakusinsimula eriiso n'ogamba nfudde siwona leero ewewaawo